Yes, cool project media atema tuye Muhoozi Kainerugaba naye avuddeyo ne timu ye eya MK ogezaako atema tu bakondaktinge okusaba nga basabira jeno yoweditibwa Burora Museveni olw'ekirwadde essaawa zino ekimutadde ku ndiri era ekimubala embirizi. Muhoozi ono ffenna atumanyi nti essaawa zino atunuulidde nnyo entebe yo naye ate kitaawe bwe yabadde agenda muli vweno ya self-isolation okubanga bamujjanjaba abasawo ab'enjawulo okuveera mu nsi ez'enjawulo nga bulijjo obwakikola ate aze atunuulira nnyo embeera y'okuba nti yabadde asuubira nti ate mzee tagenda kuteekawo muntu mulala mu ekyo ekifo eky'okubeera nga essaawa zino ffenna gwe tumanyi nti pulezidenti ye Nabanja prime minister kuba gwe yaleseewo mu butongole era twamulabye yakyeyalinze ne Heroes Day wali ekololo. So mu mbeera eyo Muhoozi yadde tatunuulidde nnyo kintu ekyo naye ng'ate naye yadde asuubira nti obuyinza bayinza bumulekera bwonna okubanga atwala eggwanga engeri gye kiri nti ate kitaawe amutunuulidde nnyo okubeera ow'enkizo ate mu kugezaako okumusikira manyi batufuula ensi yaffe bagifuula eya famire tyoli waatuvaamu omulala ng'atuddamu naye Muhoozi yavuddeyo nabanga kondakitinga okusaba ate asabire kitaawe asobole okubanga atereera naye nga ensonga ezimu tugenda kuba tuzireeta ate mu audio yaffe eddako ensonga lwaki ate Muhoozi naye essaawa zino pressure emweyongedde kubanga akyali mu magye ate nga ayagala okubeera omukulembeze. Progen Media.